ekifo ky'ekkanisa okuyingira mu nsi ejjeyo abali mu nsi ebaleete mu kkanisa bakole Yesu byayagala ate ensi ye yayingira mu kkanisa olw'abasumba abaali bategedde Katonda era Katonda n'abawa obuvunaanyizibwa naye ne baleka obuvunaanyizibwa Katonda bwe yabawa ate ne basalawo okugenda ewa Sitaani mu mwaka ogwo gwennyini mu gwe 12 Katonda ngamba genda ewa Robert Kayanja ku Miracle Center Cathedral ye Rubaga Jemmanyi ye nangamba genda obategeeze Kayanja yanvaako ali ebisiyaga nagenda ewa Kayanja era olunaku olwo nga 16 mu gwe 12 ntuuka ewa Kayanja mbabuulira Robert Kayanja yava Katonda ali ebisiyaga waayiwo ekibiina kye bayita Layoti ekyabavuka ekibiina ekyo bayitanga Layoti simanyi Layoti biki okiwulira olwabula ne mbagamba nziza okubalabula Robert Kayanja yava Katonda ali ebisiyaga Robert Kayanja wava Katonda oli ebisiyaga kuswera buvuddewa bankwata bankubye emiggo emiyitirivu era bankuba abasirikale bankubye baninyiridde bakuba njogera lwaki buli atakwatagana nammwe aba mufere aba yalidde buli atakwatagana naffe lwaki atakwatagana na Gordon aba yalidde baba bamuwadde ssente waliwo abatakwatagana naffe naye sigamba nti bonna baba balidde omanyize njagala okulambulula ensonga bulungi anti ntera okulaba munne buli atakwatagana nammwe atakwatagana Katonda aba yalidde abakwatagana nange oba balidde oba tebalidde naye abakwatagana nange kati nze nkwatagana na mazima olunaku olulala Katonda ntume wa Daudi Kiganda Mengo Christianity Focus Center Daudi Kiganda era nengene nemugamba Kiganda Yesu antumye gyoli wamuvaako oweereza Sitaani ogenda mu magombe bakubye emiggo gyali mingi nabone bakuba yes era Kiganda nansibisa ku poliisi mu Owino ka Kiganda aveeyo era bwe yansibisa ku poliisi mu Owino yakwata ssente n'aziwa abapoliisi b'Owino naawe enguzi era abapoliisi nabagamba nali nkyatudde kateba waliwo akakomera ak'omunabu gye basindika abasibe ne bangamba jjamu engatto oyingire nabagamba sijja zijjamu musooke mumbulire omusango gw'enkoze ne bangamba mbu criminal trespass toba nakutya nti wando bayinza okusiba n'otadda kakati ekyo njagala toba nakutya nti wande bayinza okukola byogamba bibali bapulaning okukola kyenebaliza Yesu Kristo era mwagala kakati ekisooka sitya kufa kubanga nava mu kufa nenfuna obulamu ye Kristo Yesu okiwulira waliwo be basala emitwe ne bamusala Yokaana Omubatiza bamusala omutwe ali mu ggulu kakati sitya kufa ate ne family njina seteekako ku nsi n'abaana bennina waliwo abe bateeka ku nsi nga woosaba Katonda n'akuwa okwolesebwa n'akulaga abakyamu yakulagayo ku batuufu abatuufu gye bali obulamu bunyuma obulamu buwooma ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers sukaali pressure n'endwadde endala nnyingi abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri linyweko weetangira okulwalalwala ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo.
Amiina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 bisatu 67 bisatu 62 oba noti 772 2999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto. Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. Okay, kati wewave wa Jamiru wakola audio. Audio eyo mwalimu n'ebigambo wammanga. Jamiru yalya bamuwadde ssente okuzikiza oba bakita batya akuziyiza amazima. Yes. Nenebuuza lwaki ekisooka bukakafu kiba olina about that. Ekyokubiri lwaki buli atakwatagana nammwe aba mufere aba yalidde. Buli atakwatagana na Fabian. Lwaki atakwatagana na Gordon aba yalidde baba bamuwadde ssente. Waliwo abatakwatagana naffe naye sigamba nti bonna baba balidde. Omanyize njagala okulambulula ensonga bulungi. Anti nze ntera okulaba munne buli atakwatagana nammwe atakwatagana Katonda aba yalidde. Abakwatagana nange oba balidde oba tebalidde naye abakwatagana nange kati nze nkwatagana na mazima. Bw'oba toli ku mazima ekizikiza tekisobola kwegatta naki na musana. Kati Bayibuli olwaliro etugamba kubanga tuli mu kkanisa message eri ekkanisa ya Kristo mu Uganda n'eri ensi yonna. Message eri ekkanisa ya Kristo eri eggwanga lyaffe n'eri ensi yonna. Kati olwaliro Bayibuli etugamba nga ngenda okweyongerayo wali bwe nagende wa Jamiru. Balokole bannanga batuwuliriza kirungi lokoka bw'oba oyireeyo lokokera ddala. Ate naawe atannaba kulokoka bambi abadde omukatuliki omusiraamu omuprotestant omusevensidde bambi weenenya olokoke Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu asonyiwa obutali butuukirivu buna n'awonya n'endwadde zonna. Lwaki? Kubanga abantu abamu bagenze ne bagamba sijja kulokoka abalokole bakola bwe bati, sijja kulokoka abalokole bakola bwe bati. Erinnya lya Yesu livumisiddwa olw'abo abaava ku mazima abalokole abaava ku mazima. Ate n'abalala ne batandika okuvuma ne bakifuula ekyekwaso. Naye nze njagala kubategeeza nti obulokozi weebuli ne nannyini waabwo waali era ye Kristo Yesu ayafa n'azuukira ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuukira ddala mu kutegeera ddala amazima. Kati ngenda okugenda ewa Jamiru nakubira Alan Kasirye essimu mukwano gwange. Era Alan Kasirye yali agenda Magombe ne yavaayo era Alan Kasirye obujulizi bwawa ebimu tabiwanga tabyogera nga abisirikidde. Ne mugamba naye Alan Kasirye ne mugamba ku omwoyo Katonda yantumye watto mubuulire. Alan Kasirye okuva olwo bwe natandika okwogera naye essimu ye yagijjako bwe yagijjaako kubanga namukubira nga maze mulaba ku mukutu wa Jamiru nga ajulira nze ndi wange mukubira kati nze kwekubira Jamiru ne mugamba naye Jamiru muvudde Magombe naye lwaki abasumba abamu mubazibira lwaki abalala muboogerako nti bakyama abalala temubakola ki temuboogerako ng'ate bonna be bamu abali mu tulebe eryo abalala temuboogerako abalala muboogerako lwaki okiwulire nti nze nnyina obukakafu n'obujulizi nti ne Tomu agenda ne Kayanja ne bana abalala bwe bati. Jamiru Mugerwa yaŋŋamba nkutegedde era nkwaniriza gwe jangu byonna obyogere. We yagamba? Yes.
bwe mbanga nnimba Jamiru aveeyo tutuule oba kisoboka manya amasimu gagenda gabula aleete essimu newe twakubira amaloboozi ago gatera okulikodi batuganoneyo ngeri gye twayogera ndyoke ngende ne audio ze twayogera kubanga ne ku audio ezisooka genda ozeetegereze namugamba nti nze njogera mazima era njagala mazima mpa obujulizi bwange n'ekigambo kya Katonda nkireete nga bwe kiri kubanga ekigambo kya Katonda bwe kyali bwe kiri era bwe kiriba. Jamiru yannyaniriza era bwe yannyaniriza nembuulira obujulizi n'omulundi omulala nenzirayo era n'omulundi omulala oba gyali mirundi emeka oba esatu oba emeka nenzirayo naye omulundi omulala ebintu byafuluma ngenda okutuukayo nagenze ne mukyala wange tuweereze era Jamiru watwaniriza. Kakate nangamba nti byonna era mbyogere ate ngenda okusanga wali abo wato era nabo bazze bwe twatandika okwogera nga tutudde wali natuula okutwala obudde ne boogera kino ate bwe ngenda okwogera tayagala nkole ki njogere era abamu bakomentiga ne bagamba lwaki toyagala ayogere okyula ekintu eki ayatandika nga ayagala njogere tayagala nkole ki oyogere kati nze nengamba sigenda kutuula kuteesa ne amaazi watuukayo ku show nga waliwo baataakugambye yes era batu nze nabasooka okutuuka ne bajja bwe bajja nga nze ntandise so mu kumoderatinga show kyogezaako okugamba gwe teyakuwanga budde teyampa budde kwogera bye nnina kwogera ate bali abaakyama n'abawa obudde kubanga abantu abo baakyama bami ne bava ku mazima kubanga olwaleero kati bali watto okiwulira naye njagala kukutegeeza teri mazima gali watto omutomu ebyawandiikibwa bisoma kino nekiri abisoma bayibuli entugisoma naye enjawulo ekolebwa nga omwoyo omutukuvu yatudde ku bayibuli era nga yatudde ku lulimi lwo omuntu okujja n'akusomera bayibuli n'okubulira enjiri si kyekikola enjawulo naye ani asinzira munda okuweereza obubaka bwe basoma mu bayibuli singa omwoyo omutukuvu yaba atudde mu muntu eyo message egenda kukuyamba naye bw'abanga omwoyo omutukuvu si yatudde mu muntu oli agenda kuwa obutwa era bukutte kale I think ekyo tugezezaako kitereeza n'okumanya kyali kitya okusinziira ku saidi ya Gordon oba kale okusinziira ku Gordon ye gayita amazima kweyo kuba teri yaliyo kati gwe waliyo ne mukyalawo yes so mwe abamanyi ekyagenda mu maaso kuba ye omukulu agamba wastorminga out n'ogenda ng'ate okyankalanyiza omenyeemenye ebintu njagala Jamiru aveeyo bw'aba akakasa ng'ayogera mazima tuve wano tugende aleete ebintu byenamenya so kale aveeyo agambe nti bannange omenye ebyenye ebintu kamera zaali zikwata nze ne bali kamera tezakwata byamenyeka kale ekyo tukireka tutugenda mu ntalo njagala kati tumaze oyo wagendayo ogambye gye wagendayo bakutwala paka enewabalalu bwe nagenda watoma kumwandika okay kakati we wala gye wagenda ewalala gye nagenda kubanga twagala tukikole tutyo bwenve wa Tom tulabe wabatuukirira uve wa Tom amin Yesu yebazibwe abatula abatuuliza bonna njagala bategere lungi no message evuddeyo abalokole mulokoke mulokere ddala mwetereze balokole bannange okiwulira era message ze mwekebere kubanga gwe gyoyite ekkanisa bye muyite ebizimbe olwaleero zafuuka mpuku z'abaki z'abanyazi ate n'abantu bategeere nti bw'olokoka gwe ng'omuntu obeera ekkanisa ya Kristo okiwulira ekkanisa etandika ku muntu omu babiri basatu kati ate ne wabaawo we tukuŋŋaanira ng'ekkanisa kubanga ekkanisa be balokola abakkiriza Yesu be bakristaayo abakkiriza Yesu abakuŋŋaanira mu kifo ekimu abasinza Katonda mwoyo ne mazima kakati amazima gano nga babuulira nga neeyongerayo ku kyawandiikibwa kye ekigamba bbaluwa ya Peetero esooka essuula 4 olunyiriri lwa 17 wagambye nti kubanga obudde butuuse omusango gutandikirwe mu nnyumba ya Katonda ennyumba ya Katonda yefe abalokole y'ekkanisa kale oba gusoose gye tuli enkomerero guli bagutya eri abo abataagondera njiri ya Katonda kati abo be batannaba kulokoka naye Katonda agenza okuleeta omusango gutandikire mu kkanisa ye ekifo ky'ekkanisa okuyingira mu nsi ejjeyo abali mu nsi ebaleete mu kkanisa bakole Yesu byayagala ate ensi ye yayingira mu kkanisa
olw'abasumba abaali bategedde Katonda era Katonda n'abawa obuvunaanyizibwa naye ne baleka obuvunaanyizibwa Katonda bwe yabawa ate ne basalawo okugenda ewa Sitaani. Okiwulira? Bwe bagenda ewa Sitaani ne be basumba baba tebakyabawa kigambo kya Katonda, baba babawa bya Sitaani. Yensonga lwaki bwe batuuka ku kimu eky'ekkumi baluma n'ogwengulu nga bakisaba n'ebiweebwayo ebyo babisaba era n'ebyawandiikibwa byonna ebyogera ku kuwaayo babisoma. Naye ate ebyawandiikibwa ebirabula abantu nti temuddamu kwambala mpala abakazi tebabireeta, mulekere okusiiga emimwa, okusiba ebiviiri, okwambala mini tebabireeta. Okiwulira? Naye bino babakola ki? Bino babireeta, bino tebabireeta. Biri ebirala tebabireeta. Okiraba? Tekyandibadde kibi omuntu okuwa ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, naye bw'oba obiwa walokoka bulungi, oli mulokola otambula bulungi naye Katonda oyina omusumba akusumba w'amazima. Bw'oba otwala ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo ekyokola bulungi mu ngeri ennungamu eya Bayibuli. Naye bo bano bali kimu kya kkumi n'ekiweebwayo kiikyo kitoole, ogenda mu Amerika, ogenda kufuna visa, kiikyo ab'emiliyoni musimbe wano, mitwalo 5 mujje wano, twagala mpapula tetwagala binusu. Eyo si njiri ya Kristo Yesu. Enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo omulamwa gwayo kwenenya. Okwenenya kwe kuba nti obadde oyina by'otambulamu amakubo amakyamu, kyuka ogaveemu odde mu kkubo lino ery'amazima, otambule ng'amazima bwe gali. Ekkubo ery'amazima lye liriwa? Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Litutwala teri agenda ekitafu obula ng'ayita mwani. Yesu ly'ekkubo. Bwe tulokoka tuba tuvudde mu makubo ag'ekizikiza aga Sitaani tuzze eri Yesu Kristo omulokozi. Ly'ekkubo. Ekkubo eryo bw'oba oliyingiddemu ge mazima. Gemaki? Ge mazima. Ate bw'otambulira mu mazima ng'oliyingiddemu lw'ogenda okuggukira mu bulamu era bwe bulamu. Bw'oba totambulidde mu mazima togenda kugguka mu bulamu. Kyova olaba nti tulina okulokoka era tulokokere ddala. N'ensi ereme okuba nti ogamba bannaye abalokole bano ebintu abatali balokole bye boogera ku basumba bingi bituufu. Okiwulira ekintu ekyo? Kubanga abantu bali abatali balokole mulimu abasamiza abalogo abatuula mu meeting nga batuula n'abasumba nga bagenze mu kusamira ababamanyi. Mama Fina tosobola mubuuza nti tamanyi Kayanja, tosobola mubuuza nti tamanyi Tom, tosobola bimbuza babamanyi batuula n'eri ne babasawula ate n'eri emagome ne bagenda. Era kyovula badde bagamba mulokole naye ate bo bamanyi omulokole owaddala. Ate era omulokole owaddala ayiganyizibwa nnyo naye bw'aba ayimiridde bulungi naye Katonda tosobola muwangula. Okiwulira ekintu ekyo? Kakati bwe nagenda ewa Tom, nagendayo maze Katonda gye baali bantute ebutabika nvuddeyo. Bwe navaayo ebutabika ewa Tom ngenzeyo 2:5 mu gwe 12 nga 10 mu mwaka ogwo gwennyini mu gwe 12 nga 16 Katonda ngamba gende ewa Robert Kayanja ku Miracle Center Cathedral ye Rubaga Jemmanyi ye nangamba gende obategeeze Kayanja yanvaako ali ebisiyaga. Nagende ewa Kayanja era olunaku olwo nga 16 mu gwe 12 2025 ntuuka ewa Kayanja mbabuulira Robert Kayanja yava Katonda ali ebisiyaga. Waayiwa ekibiina kye bayita Layoti ekyabavuka ekibiina ekyo bayitanga Layoti, simanyi Layoti biki. Okiwulira? Olwabula ne mbagamba nziza okubalabula Robert Kayanja yava Katonda ali ebisiyaga. Robert Kayanja wava Katonda oli ebisiyaga. Bankwata bankubye emiggo emiyitirivu era bankuba abasirikale bankubye baninyiridde bakuba njogera. Bamaze bantadde mu mmotoka banyingizizaamu lwampaka. Bwe banyingizaamu olw'empaka bagadde oluggi. Bali balina gye baali bantwala nengamba ne bwe munanteeka era ngenda kwogera. Banvuga bulungi nnyo ne bantuusa ku Lubaga Road. Kaakati bwe batuuka ku petrol station banzijjamu mu mmotoka. Nasooka kuwalira kubanga siri mwangu okujjako Yesu nga amaze kuŋŋamba nti kati emission ewedde. Si fujjo naye mmala kuwuliriza. Waliwo kati siri mutiitiizi. Waliwo nga tomalaga nti kubanga nze nnyina Katonda ow'amaanyi kati tomalaga nkanga. Okiwulira? Kati waliwo ekyawandikwa ekigamba nti bwe baba bagobanga mu kibuga kino
mugendanga mu kirala naye nkigendamu nga maze kuwulira confirmation y'omwoyo omutukuvu nti kati awo obudde bakugobye naye era omwoyo omutukuvu mission yabadde agimaze okiwulira ekintu ekyo naye nga simala gagenda kati ebyawandiikibwa omwoyo omutukuvu yakonfaminga naye oli bwanajja nga gamba bwabagoba bano nga mugenda wasigwa binsomera mpulira omwoyo gwa abaŋŋamba nti vaawaawo nvaawo nga waliwo ayandeesewo yanzijawo okiwulira kati simala gagenda kati neŋŋende wakayanja banvuga ne bansuwa ku petrol station eziri awo ku roundabout ya kabaka ezo nnyingi awo lubaga road toshali tennaba kubaawo naye ezo eziri awo oba shero ezo bwe bantikana bagamba va mu motoka yaffe ne bagamba sigenda kuva mu nziza eyo gye munzije kati balaba ŋŋaanye bansikayo lwampaka ne bansuula awo bwe bansuula awo kumpi n'ow'omusumba w'embeera neŋŋenda omusumba wange oyisirayiri nansabira era ndeze okiwulira andeze bulungi era andeese nentegeera nemmanya Katonda era nemutegeera kyovula kubanga mmanyi Katonda era gwempeereza mumanya era mutegeera sitiisibwatiisibwa ku nsi siina gwe ntya njogera mazima mbuulira njiri ya Kristo Yesu abantu abawuliza beenenye balokokere ddala nga Bayibuli bwetugamba Timoseewo ekyokubiri 2:19 nti omusingi gwa Katonda omugumu gubeerawo nga gulina akabonero kano nti Mukama waffe Yesu Kristo amanyi ababe era nti yeewalenga obutali butuukirivu bwonna buli ayatula erinnya lya Mukama waffe Yesu. Olabe eshami Katonda kyatugamba buli ayatula erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeewala obutali butuukirivu bwonna. Kakati Kayanja bankubiddeyo eyo bagadde okunzita byabalema. Kayanja negezezaamu emirundi egiwera okunzita byabalema. Era naliko ku street nga mbulira enjiri n'atuma patrol 2 eza military bajja batukwate era ne balemererwa. Godon. Statement zoli mukola nene zenkola era nkakasa byenjogera. Ng'okugamba nti Pastor Kayanja yagala okutta yes kinene era bw'abanga akiwakanye yenze Godoni Robert Kayanja aveeyo ajje tutuulaawo. Njagala Kayanja byeyepanka nti atwala abantu mu kooti ate bw'atwala abantu bano abaana abavuddeyo kuli nti bali ebisiyaga mmalenga tannaba kwogera kujjayo bali babisiyaga abo ojja obuuze mmale watandikiro ddeyo nange we natandikira ntandika 2:5 nga 5 Katonda ampadde message 2:5 mugwe 12 nga 10 nyenze watto mu mwanise yava Katonda ndabula abantu benenye baderi Yesu tomu yava Katonda ababuza ennaku z'omwezi nga 16 mugwe 12 2:5 nyenze wakayanja mulumbye mugambe Robert Kayanja wava Katonda olya ebisiyaga okiwulira wagamba ye Robert Kayanja n'ekibiina kye yali mu Riot yakulaba mu Miracle Center mwennyini yali akoze ekibiina ekyo n'abavubuka gye bali yaliyo nakuwulira Robert Kayanja nakuwulira ye aveeyo. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshtech Services empowered by innovation. Robert Kayanja Miracle Center Rubaga era n'aduumira abasirikale bankwata n'abaweereza be bakubi Robert Kayanja aveeyo. Abo abaana be bagamba nti babakutte babigira Robert Kayanja akoze okugulirira n'agula abalamuzi mbuulira n'abalamuzi bonna abali mu ggwanga
mukimanye tolina bwabula abaana mubapanga sebo kankubuulire njagala kutegeeza kakati wuliriza bamwenkera ne bakomawo tibatulimba kati nze njagala omwana yavuddeko President Museveni okusayininga ebisiyaga bigaanibwe bamuyita Mukisa Elisha. Yes. Mukisa Elisha yajja ku church Trinity Christian Church Lubaga Road n'asabirwa Nabbi Israel n'amusabira n'asumulukuka n'asobola okufuna amaanyi ogenda okwogera bino byatuuka mu State House. Obujulizi yabujjayo. Kakati nga Mukisa Elisha wajuzi naye nina mukwano gwange bamuyita Mukalazi David. Ne bwemba mukubidde olwalo nti jangu ow'obujulizi Kayanja byamukola abyogera Kayanja yamutiisa omukumuta byamulema nakati Mukalazi David nabadde wakumusinkana olunaku lw'eggulu oba ku Mande kati njagala kutegeeza Robert Kayanja nze kennyini Gordon kamwe koogera namwani kanti ali ebisiyaga nga Yesu bwe yantuma Robert Kayanja bantadde mu makomera omu n'ekiweeweesi mu makomera gye ŋŋenda bagulirira era Yesu nanzijayo ochulira njagala Robert Kayanja aveeyo abaana bali kati nze twagala Robert Kayanja tugende mu kooti saagala bapulida be mbu yaleese balooya be nkugambye nze kati nze kooti nze aweereza Katonda ondaba bwe mampeereza Katonda n'abo abalamuzi b'eggwanga balina okumpuliriza Koti wetyo wekola. Anti kakati uliriza. Sabu wentwala mu koti jafuna balooya ba. Kakati webale nyafuna balooya. Robert Kayanja nga pastor atubulire balooya ba Yesu bali bani. Anti kakati gobo wemba tugenze mu koti za wano eza Kaisari. Era ngenda fukola gaba Robert Kayanja ebisiyaga byali akatonda gwaweereza bwabanga tabira tasobola mulwanira. Kakati uliriza obukakafu webuli Robert Kayanja musiyazi. Njagala yali agenda nakutanze bwe namwanika kati mbuuza aveeye wakana asazeemu ekyo kutta no si kuwakana bankuba emiggo nga baagala kutanze enkovu kweziri ku mubiri kati Robert Kayanja bw'aba pastor annyonnyola abantu Robert Kayanja Gordon mwakuba waaki bwe muba nga byayogera abalimbirira kwegamba bo baliwo okukuba kwegamba ye solution n'okutta ate basi Bani Kayanja ne banne group ey'abasumba basi yes basaddaaka bayiwa omusaayi Kayanja alina convoy mukuma bw'oli pastor weereza Katonda ate SFC kukuumira kigwe pastor Kayanja wali omuwuddeko mu byebufuzi kakati ate yeeyita pastor niye ataba mukuma kati yeeyita kati pastor niye atakyali pastor wa Yesu kati musiyazi era bw'oba ogenze mu kanisa ya Kayanja buno obubonero jja busangayo abasajja abawummula amatu basibye enviiri bakoze eki kati omusajja okuwummula amatu eyo sayini abali babisiyaga bayina ekibiina dance even ekyo ekibiina kitegeza dance hero yakola ekibiina wano kankosooke malirize wano nakola 77 dogs bwe baali nga bannyonnyola ekintu ekyo n'abagamba days of glory and salvation okiwulira naye zibayita days of glory and salvation mukazi we Jessica Kayanja bwajja okuweza akuba empale n'olaba Yezeberi yennyini nga yeetimbye mimwa n'asimba n'akola eri byonna ekyo kitiibwa kya salvation eyaani eya Yesu Kristo salvation obulokozi bwa Yesu Kristo ekitiibwa kyabo si kyekyo ekiri ewakayanja kiri ewakayanja kya Sitaani naye ng'ekigambo kyegamba days of glory and salvation kitegeeza dragon of the great serpent abakyusa ebyo kati ye Kayanja akimanyi ye Kayanja akimanyi nti ebyo abikola n'abavuddeyo abaana babikoze kati njagala kutegeeza olaba eggwanga lino n'abalamuzi bonna kambabuulira abalamuzi mwenna bali mu Uganda abaana gye bazze nga babalidde ebisiyaga ne mulya enguzi Kayanja n'agibawa n'abasumba mukimanye mugenda kuva mu ggwanga muve wano naye bwe muba temwenenyezza kuvaayo okusala kati misango gya nsonga ku budde buno obudde bwammwe butuuse Bayibuli egamba Abaebbulaniya 9:27 era nga bwe kyaterekerwa abantu okufa omulundi gumu oluvannyuma lw'okweriyo omusango mbabuulira this is Uganda for God and my country moto yaffe egambye for God what? For God and my country kulwa Katonda n'ensi yange temuli eyo mu bifo kulamula nga muzibiikiriza ebisiyaga
okiwulira ekintu ekyo gwolowooza lwaki abasiyazi babadde bakaka nnyo Museveni asayininga ebisiyaga Museveni n'agaana pulezidenti wa Uganda asayininga ebisiyaga baali bakaka abikirize naye okusaba kwe twalimu abalokola ab'amazima twegayirira Mukama Katonda ekyo kigaanibwe New World Order kye yapanga nti Uganda baagala esayininga ebisiyaga era Uganda tegenda kukkiriziganya na bisiyaga wano tebigenda kubeerawo Sodomu ne Gomora buli akirimu ng'ayagala Uganda esayininga ebisiyaga bw'oteene nnyo ogenda kufa ogende mu geyeena. Naye mulowoozaako nti omusajja ono gwe mugamba buli mwaka ku mwaka ayina famire ayina abaana ayina ab'eŋŋanda ayina abako engeri gye mutyoboola buli kaseera kali okumutyoboola waliwo tuba tumutyoboola kati ate ye yatyoboola nnyo abaana kubanga abazadde gye bali abakaaba be baasirisa ng'abaana boonoonese bonna wuliriza abaana gye bali obaagala nje nkuleetereko abaana abo bali ludda wammwe be mugamba tetubalaba wuliriza abaana bamu be muleeta be bakyuka enkeera ebajja bagamba baatugula kaakati anti njagala kutegeeza ebyo byonna bisobola okukolebwa olwaleero obulimba sitaani mulimba olwali waliwo be baatuma okugenda okukuuma entaana ya Yesu Yesu n'azuukira naye bwe bakomawo okuwa lipooti babagamba mugende mugambe nti abayigirizwa bazze ne bamubbamu kati ate babatumye kukuuma ate mugamba muti nti abayigirizwa babbye nga ate mukuuma kati obulimba sitaani mulimba Kayanja ne bwanaakolera tosobola okweka abantu noweekweka kino nekiri naye Bayibuli egamba Zabbuli 50:21 ti ebyo wabikola nange nensirika nolowooza nga nenkanankanira ddala naawe ndikunenya nembisa mu maaso go okiwulira ekintu ekyo kaakati olwaleero bw'otunula ekifaananyi ekiriyo Kayanja ye kanisa eyimiridde ku musingi gw'abasiyazi era Kayanja era Katonda yamugamba aveeyo ayogere nti musiyazi yava Katonda ne kanisa obugagga bwafunye embisiyaga ebizimba bizimba embisiyaga n'ekyo ekizimbe kya Miracle Center akisenda akijjeyo kati Kayanja gundi video eno ogenda kugiraba ate ensaba ogiraba ogyetegereze Kayanja yenze Gordon Kayanja Robert Kayanja vaayo oba gyotya oba onoyita wa Sami omugambe ndi wano ojje ogambe nti Gordon nzize mazima newankubadde nkusinga emyaka naye amazima g'olinanja tuze obulokozi Kayanja nja kwatuza obulokozi owone geyeena kale Sami gage manya gange tuline Gordon tugezaako oba oliawo agezaako kutuwa obubaka bwalina we yaweebwa okuva ewa Katonda agamba Katonda yamuwubaka wa abasumba abaava ku mulamwa bamulekawo kitegeeza abasumba bano baali bamuliko ne bamala ne bakola ki ne bamulekawo so njagadde nnyo annyonnyole oyinza ogala lwaki tugenda mu basumba here and there njagala nnyo annyonnyole lwa nsonga nze ndowooza bwe baba bakutumyewo omuntu omutuukirira n'omugamba wakyusa well and good then maybe watakyusa n'olyoka olaba pulaani B kakati kyona mubuuza nga tannajja ku mawulire eno kubaako byayogere no ku mawulire yatuukirira abantu bano aŋambye mu bigambo bye Pastor Tom yamutuukirira ne bamukuba ne bamutwala paka Butabika. Pastor Robert Kayanja yamutuukirira ne bamukuba ne bamuteeka mu motoka ne bamusuula ku Lubaga Road. Kati ate Pastor Kiganda kwa nayo omwogedde Daudi Kiganda enzija abasumba abo boolaba bye bakola babimanyi nti bikyamu wabula obuzibu bwe balina batunda emmeme zaabwe omanyi ng'otunze emmeme eyo wa sitaani okuvaayo obiyingira ekyabatwala mululu kwagala ssente mululu yes Bayibuli egana egamba ngero 28 oyaya omuntu omwesigwa anaabeeranga n'okwebazibwa kungi naye oyo ayanguwa okugaggawala taliwona kubonerezebwa ayanguwa okugaggawala taliwona kukola ki abantu bano baali bakkiriza Yesu era nga bamumanyi bamutegeera ne Yesu Kristo aboogerako n'agamba nti mwanjabulira
ne muleka obuvunaanyizibwa bwe nabakwasa. Mulimbye n'abantu bange nga mubagamba nti tewali kabi. Bangi mubaleetedde okunnoonya olw'obugagga bw'ensi n'abalira emitima gyabwe okunvaako. Mwezimbidde embiri ne mwekolera amannya muweebwe ekitiibwa era babatye. Laba mbajjira era ndeeta okunyeenya okw'obuliwo okunaazikiriza byonna bye muzimbye na buli kye mwefudde kinaabeera ensonyi zammwe. Emirembe mingi Katonda zaayimusa buli mulembe bannabbi abalumba ba kabona n'abakulembeze nga bavudde ku mazima. Era bangi batunenya nga bagamba nti lwaki twogera amannya gaabwe. Nze nange amannya g'abasumba abo naweebwa oda ya Mukama waffe Yesu Kristo okugaatula. Ate n'erinnya lya Katonda omulamu lye bakozesa erinnya lya Yesu Kristo. Bw'oba ng'oddeeyo n'osiyagguka n'olya ebisiyaga n'ogwenyuka n'otta n'okola kino n'okola ebitasaana oli mulokole, nja kwanika. Ekyebisaga temulina bukakafu. Olwenso towakana. Kati lwaki olowooza bye bagenda okusiyaga abagenda bali abasiyaza ab'ebweru bakayanja gye batambulidde ebbanga nga bagamba abantu bagenze e Bulaaya era Katonda yatambudde bagenze eno n'eri tugenze okulaba ekiri mu mawanga kirala. Bava wano nga batugamba batutte revival. Naye Katonda yatugamba nti bwe bava wano ne bagenda mu mawanga mu kifo ky'okuleeta amawanga okugazza obujja gakyukire Katonda okuziba obujja ate bo be batwalibwa emize emibi gye bakoppa mu mawanga. Njagala kutegeeza ekintu ekigenda mu maaso mu nsi kinene. Abali b'ebisiyaga obuzibu bwabwe si ssente bazirina. Era banoonya abavubuka n'abantu bonna okubayingiza mu nsi babawe ssente naye baboonoone. Ekintu ekyo kiviira ddala eri mu Sodomu ne Gomora. Sodomu ne Gomora Katonda yabakuba n'abasaanyawo lwa mize egyo. Era kizze kitambula era n'olaba olwaleero Obama yabitongoza. N'olwaliro biveeyo olaba Abamerika be babiwomyemu omutwe naye ng'ate United States of America Katonda yayita eggwanga eryo n'aliwo obuvunaanyizibwa mu by'obufuzi nga lirina okulungamya amawanga mu by'obufuzi obw'obutuukirivu. Naye naddala okusinga omwo mu kibiina ekya DP mulimu abatula ku ntebe ate ne batandika okuteeka ebya sitaani mu nkola. Era olaba olwaleero waliwo okulwanyisa Trump. Ebyo byolaba nti bali mu kulwanyisa Trump bikoleddwa meeting zimala kutuula underground mu Magombe. Amagombe agamu batuula nga batudde mu Bermuda Triangle. Okiwulira? Kubanga bakimanyi Donald Trump agenda kuteeka mu nkola ebyobwa Katonda. America yatandika ba Puritans abagitandika edde ku motto in God we trust. Okiwulira? Era wakanya okujjamu embuto. Okiwulira? Kituufu ekyo. Naye nga ne Katonda yennyini atugamba muzaalemu eyongere mujuze eki? Era abajjamu embuto mbagamba bw'oba oli eyo ng'obadde ojjamu olubuto naawe atululira ng'oba oli mu America oba oluddawa oba ojjamu olubuto ogenda kusalibwa gwa mada. Ossa omuntu. Kutta. Bayibuli egamba tottanga. Kati mussa abantu. Nammwe abawagira okujjamu embuto mugenda mu geyeena. Ate wamu n'abasawo abakola obuwagizi okute Katonda teyawa mulimo gwa busawo kubeera baddokita nti muggyemu abaana bakoze eki? Wabula mukole obusawo omwana akulle mu lubuto bulungi era azaalibwe. Naye buli ali mu ekyo. Kati bwe tukomawo ne waffe mu Uganda America kulungamya amawanga mu by'obufuzi obw'obutuukirivu. Obutukuvu n'obutuukirivu buva mu Bayibuli. Katonda yatonda omuntu n'amuwa okufuga. Kati America ku ssaawa zino bwe tusaaba na Uganda bwe tuyimirira n'America egenda kuvaayo edde ku mulamwa. Kyova olaba abalokole bannange mwenna abali eyo tusabire President Trump. Yesu yeebazibwe era nze musabira. Tandise kuba campaign. Izo nzikuba olwansonga wenzikubira weewano. Kye tuzikubira kye kino singa obufuzi obubi bujja. Bayibuli egamba ngera 29:2 abatuukirivu bwe beeyongera abantu basanyuka. Naye omuntu omubi bw'afuga abantu basinda. Era bw'ola buyogera okulaba eggwanga nga lisinda genda mu kyawandiikibwa ekyongera 29:2 omuntu omubi bw'afuga abantu bakola ki? Basinda. Kati olwali bwe tukomawo wane waffe mu Uganda abasumba abo bonna betwogedde nga tuva tebasobola genda yadde mu State House kulungamya ne bagamba munnaye president kino kyokola Katonda agamba bw'ati. Kino kiri bwe kiti ne bwe kiti. Wabula bagenda kulya kukuta kugira mbuto no ga muzeeyi we bali kulwana wakola ki? Walwana. Tebazina kye basobola kumugamba nti Katonda agamba bw'ati ne bw'ati. Okay, kwaba abasumba ni mulago wasisinkana. Kakati bwenve wa Robert Kayanja. Ngende wakiwewe esaayiza akuwamirako ssente kansanga oyo muli wa bisiyaga.
lwaki oyogera ebintu with a lot of confidence? Anti njogera ne confidence nina Yesu yayantuma ambakinga wali ambakinga. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Era kyovola bantu bakoze byonna abalala nno babase abala baba taniyenze wendi ate njagala kubategeeza abandi amwenda abo abantu balime kubalimba nga bagamba era namwe abajja avaine bagamba Godoni toyogera bajja kutaba n'abasajja batyamu mwe bantu mmwe temuddamu kuntiisa kubanga nebo munantiisa sitya kubanga okutya kuli kwa mulundi gumu omulokole kwotekeddwa okubeera nako kwe kutya Mukama Katonda mukutya Mukama amagezi mugaso mukutya Mukama amagezi mwe gakola ki mwe gasookera ate mukutya sitaani obusiru mwe busookera buno babusiru mukutya Mukama amagezi mwe gakola ki mwe gasookera kati bw'oba otya Katonda ekigambo kitotya kiwandiikiddwa mu Bayibuli emirundi 365 buli lunaku olukedde Katonda agamba totya ndi wamu naawe. Why do you fear? Ng'oyina Katonda omulamu ayatonda eggulu n'ensi awa obulamu nga yatta ate otya buli lwotya oba weggudde eri sitaani era oba otegeeza nti Katonda tasobola kukuyamba. Nze Yesu Kristo asobola okunyamba ne wenjogerera nsula mu kibuga wakati. Kati bwe muba mwepanka balogo mmwe abaweereza ba sitaani bonna abali mu nsi kubanga njogedde bino mugenda kuyimuka muyimuke. Luno tuli mu lutalo tugenda kulwana olwaffe si lwa mubiri na musaayi vivi. Temugezaako kutiisatiisa ekigambo ekyo totya. Waliwo sitaani kyakozesa aleeta okutya mu balokole ne mu bantu. Obadde okimanyi nti n'omutiitiizi tagenda kuyingira bwakabaka bwa Katonda kubanga ba qualifiers mu kubikulwa 28 abagenda mu Geyena mu lunyiriro olwo abasooka bati naye abati n'abatakkiriza n'abagwagwa n'abassi n'abenzi n'abasinza ebifaananyi n'abalimba omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyakana omuliro n'ekibiriiti niye asoosa abati. Kati bwe tuba tulokose toteekeddwa kutya okutya kwa mulundi gumu kwoteekeddwa kuba nako kutya Mukama Katonda. Okutya Mukama Katonda kwe kwawukana n'ekibi ne wegatta n'ekyo n'okola Katonda by'ayagala. Yoba 28. Kaakati okutya Mukama Katonda kya magezi kya buyonjo kya bulamu osekede ekintu ekyo. Kaakati bw'otya sitaani akozesa omuzimu gw'okutya spirit of fear. Ekigambo fear kiriko ennyukuta ziri mmekanya FEAR. False evidence appears real. False evidence. False evidence appears real. Osaba kati sitaani akozesa nnyo omwoyo gw'okutya otya abantu otya ki nti Yesu ayantuma teri lwagenda kuŋŋamba nti Godoni nalabye oyogedde nnyo amazima neŋŋamba abantu baleke. Nedda Yesu tatiisibwatiisibwa Yesu kabaka w'abakabaka mpologoma ya Yuda bw'akutuma
n'okakasanga yakutumye genda gyakutumye byonna byogenda okusangayo n'okufeesinga yagamba ndi wamu naawe okukuwonya n'okukulokola mu mukono gw'ab'entiisa era azandokola mukono gw'ab'entiisa era bwe nagenda ewakiweweesi Miracle Center ekansanga ogiraba eyo bagizimba nga abasiyazi bagizimbye ku sente z'ebisiyaga nga singa Uganda batongoza ebisiyaga ng'eyo ebisiyaga gye bagenda okugattira abasajja n'abasajja n'abakazi n'abakazi naye kati bwe nagenda wano mu Fidodido mwe nagenda nga malankyawa era natuukayo Kiweweesi lankyawa etazise katwala naŋŋamba kati bw'oba ogenze tuula mu kibiina ogenda kwogera message yange bagenda kukwata bagenda kuyiganya naye message yange gwe tuulaawo oyogere egenda kuba yaweddeyo nentuula mu kibiina era nga bwe nagenda nga nentuula mu lankyawa nenvaayo nembagamba Kiweweesi wava Katonda oli ebisiyaga era abirya bankwata bajja mangu bakanyama bakutte bakubye banfulumiza bantute ku poliisi batwala ku poliisi bagenda bakuba poliisi gye bantwala era nabo nemba nnyonnyola awo kugundi poliisi y'ogundi awo gundi Arua Park we bantwala poliisi y'omu Arua Park we bantwala abo poliisi ne bangamba tugenda kukuta kubanga Jeff omuweereza wa Kiweweesi oba akyaliyo simanyi yankwata ne banne ne bantwala Jeff bwe yantwala nangamba toddayo kwogera bigambo ebyo ne waffe todda okiwulira balokole ba Kiweweesi abo si ba Yesu anti nga byogera anti njogedde kakati bwandeeta ku poliisi kwegamba poliisi babasumba abo poliisi yafuuka omulamuzi abandi badde babulira poliisi erokoke kakati bwe bandeeta ku poliisi ngamba tugenda kukuta naye abantu abo toddayo nembagamba abapoliisi mmwe mwantumye era we munteera wano nzirayo mmwe tukyatuukira abapoliisi bwe bantako olunyi nenzirayo nembuulira bwe nava ewa Kiweweesi olunaku olulala Katonda ntume wa Daudi Kiganda Mengo Christianity Focus Center Daudi Kiganda era nengenda nemugamba Kiganda Yesu antumye gy'oli wamuvaako oweereza sitaani ogenda mu magombe bakubye emigo gyali mingi nabone bakuba yes era Kiganda nansibisa ku poliisi mu Owino ka Kiganda aveeyo era bwe yansibisa ku poliisi mu Owino yakwata sente naziwa abapoliisi b'Owino naawe enguzi era abapoliisi nabagamba nali nkyatudde kateba waliwo akakomera ak'omunabu gye basindika abasibe ne bagamba jjamu engatto oyingire nabagamba sijja zijjamu musooke mumbulire omusango gw'enkoze ne bagamba mbu criminal trespass ku kanisa ya Kiganda ne mbagamba a church is a public place kati ate mungamba mbu criminal trespass kuki okiwulira Kiganda nembagamba poliisi nabagamba Kiganda abawadde sente naawe enguzi munsibe mu ngeri etali amateeka sigenda kujja mu ngatto ne bansindika mu kakomera ako munderenge engatto nzirimu awo ne banzija ku poliisi mu Owino ne banvuga paka Old Kampala Police Post Kiganda nansibisa Old Kampala Police Post era nayogera ebigambo ebimu buli gye ndaga mbuulira enjiri era okutuusa ebigambo byogero binako obukakafu ate obukakafu bwe nnina nkugambye ne poliisi ziizo emisango gyegiri era weebuuze kakati lwaki siri mu kkomera nti bansibire ddala banteekeyo kubanga nina emisango baba bagamba nina emisango sooka weebuuze naye ovaayo otya bakututte ku Old Kampala era njogedde ebigambo bye bimu neebaza Yesu Kristo yanzijayo era mu kkomera gye banteeka era nensigala nga njogera bwe nava ewa Kiganda neŋŋenda ewa Tom Sembera yasaddaaka omwana we gwe bayita Joshua n'amusaddaaka n'amuwaayo nga saddaaka ewa sitaani Tom Sembera wa Resurrection Church Ensambya Tom Sembera yewakane haze nkubulira obujulizi bwayinza Gordon njogera Yesu bye yambikkulira era byandaga ate nantuma era Tom Sembera namulumba owulira neŋŋenda yali ayina lankyawo wali awali Cineplex okyajjukirawo Cineplex mwe mwali lankyawo ya Tom Sembera era bwe natuuka ne mugamba Tom Sembera Yesu antumye gy'oli oweereza sitaani okemagombe n'omwana wono Joshua yafa n'ogamba emmotoka emusse emukonyeeko n'afa wane emmotoka okumukoonako musimanya Dalivansi emukonyeeko kwali kutuukiriza naye ensaddaaka gye basaddaaka eri gye bagenda ewa sitaani aba yamuwaddeyo dda kuno okuba kutuukiriza kaakati Tom Sembera era nayo bankubiddeyo bagadde okunsa byonna bibalemye naye omwo mwalimu mutabani wange bamuyita Mutebi era yakolanga ne Muzeeyi Meja General Kayanja Muwembule Mutebi senga wange yamuzaala senga wange Penina Nakayanja yazaala Mutebi Tom Sembera yatuuza meeting banzite Mutebi nga mwali mu meeting eyo
Mutebi najja n'abaga kati bwe batuuka n'abagamba nedda temukikola oli kojja wange n'omuga genda omugamba tuveko ontadda. Mutebi yajja gye n'agamba kojja abasajja bateesezza okutta ebintu by'oyogera biveeko ne wano vaawo ne mugamba mutabani Mutebi owasenga wange ne mugamba mutabani ndeka Yesu yantumye ajja kunnyamba bano abantu Yesu Kristo ajja kundokola mu mikono gyabwe n'ebyo bakola mu bulokozi nga beeyita balokole bakyamu. Mutebi era yandeka. Mutebi owange bakoze meeting banzite twamusembero la tuli ku street tubuulira enjiri atumye omuvubuka gwe bayita Akimu n'ennamba yenjirinawo n'Akimu n'abalala nga badda ku bizimbe batukwate ebifaananyi bwe batukwata ebifaananyi babitwale wa Tomusembera abiteeka mu kasuwa akalimu amazzi naye nga babijjayo bikalu. Mbuuze ekyo kitegeera otya? Kati bwe mmala okuva mu basumba bano mu makuŋŋaaniro gaabwe Katonda ngamba kaakati mu makuŋŋaaniro vaayo genda ku street z'omu Kampala n'ebitundu ebirala bya Uganda obuulire abalokole n'ekkanisa beenenye balokoke bakomewo gyendi ate bave mu basumba bali ebisiyaga abakke Magombe abaweza Zibasitaani abaava e Magombe. Bwe bavaayo bagambe badde ku mavivi beenenye babuuze Mukama Katonda kanisa entuufu gye bateekeddwa okugenda okuŋŋaanira kubanga abasumba nga bavudde ku Katonda ate Katonda ayimusa abapya. Yeremiya 3:15 Katonda agambye nti era ndibawo abasumba ng'omutima gwange bwe guli abali baliisa n'okumanya n'okutegeera kubanga Sawulo kabaka bwe yava Katonda ate Katonda yayimusa Dawudi. Otegedde ekintu ekyo kati ne bano nga bavudde Katonda ayimusizza abaweereza abapya. Okiwulira ekintu ekyo kati olwaliro bayimusizza tuyimusizza kwogera mazima sinze nze kabagwira mazima gye bali naye nange kati nkola mulimo gwange Katonda gwe yampa ekisookulumba abasumba. Yesu Kristo tasobola kuneega naye yabantumako mbaanike n'amanya gaabwe nga ngoogera kati abatunenya nti tetwogera amanya g'abasumba abo. Bayibuli egamba mu Isaaya 1 okuva ku nnyoluusooka Isaaya aweereddwa obubaka eri Bayisirayiri banne eri balokole banne era aweereddwa obubaka ne ku bakabaka ne ku bakabona n'abagamba atandika agamba essuula 1 wulira ggwe eggulu era tega okutugwa ensi kubanga Mukama Katonda ayogedde nayonsa n'endera naye abaana ne banjeemera. Abaana ne bakola ki? Ne banjeemera. Yayonsa nti naye atandika gamba okwolesebwa kwa Isaaya nnabbi omwana wa Amozi kwe yalaba ku Yuda ne Yerusaalemi ku mirembe gya Yosaamu Uziya Kezekiya bassekabaka ba Yuda tinayonsa nenda abana atandisa amanya g'abakabaka agakola ki mu mirembe gy'abakabaka abo abantu bajeemera Katonda ne mu mulembe guno abakulembeze abali mu byobufuzi abali mu kanisa mu bika bantu bajeemedde Katonda ayonseza Yesu buli kimu akikoze amazima gonna go naye abaana be yayonsa era n'aleera ate ne bakola ki be bajeemye. Okyaba kati bwe bajeemye abasumba bavudde ku Katonda ayimusizza tubatume kati abasumba tebeeyita ba kitalo nnyo tebasinga Yesu wabula baava Katonda ne bakozesa erinnya lya Katonda olw'ebigendererwa byabwe. Yesu yebazibwe nnyo. Obudde bugenda bugira. Amin. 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 Okyaba ekintu ekyo kaakati ebintu bino byenjogera abasumba bano benjogedde abo bonna Alex Mitala Serwadda Jamada Tom Mutuli Tom Sebera Kakandi Kubiri Namutebi Irene Manjeri Peter Sematimba Witaba Nkona Musumba Musias abo Alex Mitala kibata nafu baka Serwadda Mundeba Serwadda atuse n'okuyita abantu ng'abatwala mbuno bayingire Intelligence Council Intelligence erimu mama fina ne mubajje kakati ataba lokole Serwadda kyo muvunaane ekyo Serwadda ali era naye muweereza wa Sitaani era ku lukiiko olutuula enkiiko za Sitaani Serwadda atuula mu kiise wa Sitaani mulungi muweereza wa Sitaani ali under papa talina kyayinza kyegaanira ekibiina Intelligence Council ekyo ekibiina ekigatta amadiini nze sikiriimu n'abalokola abakibadde mu kivemu kubanga there is a difference between salvation and religion. Religion means man is way to find God. Salvation means God is way to find man. Kati lwaki batuza amadiini twalokoka tuvudde mu madiini kati ate batukama Intelligence Council kakati nze ndi mulokole era bwe nalokoka nakkiriza na mutima nenjatwa n'akamwa nga bwe kyawandiikibwa Baluumi essula 10 ennyumirwa olw'omunaana olw'omunaana olw'ekkumi ti ekigambo kiri kumpi n'akamwa ko kye kigambo ekyokukkiriza kye tubabuulira
olw'omwenda kubanga bwe yatwa Yesu nga ye Mukama n'akamwako n'okkiriza mu mutima gwo nti Katonda yamuzuukiza mu bafu olirokoka kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu era yatwa n'akamwa okulokoka. Bwe nalokoka nina okutambula obulungi ne Katonda atuuke mu ggulu. Naye ndabula balokole bannange mwenna gye muli muveeyo mwenenye mulokoke osabe Mukama Katonda akuwe ekkanisa entuufu naye ove mu bantu abo. Babuloni ekinene kigudde mu kifulume mu abantu bange muleme okuzikirira wamu n'ababi muleme okusa ekibi n'ebibi. Okay. Kati nga tumaliriza njagala ogattiremu ebintu bino. Ekisooka Katonda nga w'osaba Katonda n'akuwa okwolesebwa n'akulaga abakyamu yakulagayo ku batuufu. Abatuufu gye bali. Ekyo kimu oba tugambe. Ekyokubiri oyina famire era kyensuubira ate famire gy'olina ekyali nto si kyo toyina kutya because at the end of the day tuli mu nsi statement z'okola wano nene olayinza okugamba nankolako statement wait I'll give you an example Nakyaze Elisha n'ayogera bye yayogera ne bamuwandiikira abagamba abagala yeetonde and all those things. Toba na kutya nti one day bayinza okusiba n'otadda kakati ekyo njagala toba na kutya nti one day bayinza okukola by'ogamba bibaali bapulaninga okukola. Kyenneebaliza Yesu Kristo era mwagala kakati ekisooka sitya kufa kubanga nava mu kufa n'enfuna obulamu ye Kristo Yesu. Okiwulira waliwo be baasala emitwe ne bamusala Yokaana Omubatiza bamusala omutwe ali mu ggulu. Kakati sitya kufa ate ne famire njina seeteekako ku nsi n'abaana bennina waliwo abe bateeka ku nsi. Kakati Yesu ankuuma emisana n'ekiro akuuma abaana bange emisana n'ekiro akuuma famire yange emisana n'ekiro akuuma eggwanga lyange emisana n'ekiro akuuma emisana n'ekiro era kyova olaba okuva 25 n'okutuuka kati Yesu ankuuma atajja kunkuuma paka kubanga yagamba laba nze ndi wamu nammwe okutuusa emirembe gyano gye girigwako era nga mmaliriza sitya kufa lwa nsonga Zabbuli 125 egambye abeesiga Mukama balinga ng'olusozi Sayuni olutajjulukuka n'enywelera emirembe gyonna ensozi nga bwe zeetola Yerusaalemi ne Mukama bw'atyo weetola abantu be okuva leero n'okutuusa emirembe gyonna kubanga omuggo ogufuga ogw'obubi tegulibeerera ku mugabo gw'abatuukirivu. Abatuukirivu balimenga oggolola emikono gyabwe okolange ebitasaana obakolenga ebirungi ayi Mukama abalungi n'abalina emitima egitali gya bukuusa naye abo abeekolo by'amakubo gaabwe agakyamye Mukama alibafulumya wamu n'abo abakola ebitali bya butuukirivu. Emirembe gibeere ku Isirayiri. Kakati siina kyente terya ntiisatiisa ate abantu abo batiisetiisa abalala naye nze Godoni ndi nnalukalala w'obwakabaka bwa Katonda tontiisatiisa siina kutya kwonna Yesu ankuuma emisana n'ekiro. Kale yes ndowooza tujja tandikira awo tunaddamu okukwatagana. Weebale kujja era weebale okubeera nga otuwadde obudde bwo. Sabike ge mannya gange Unique Media channel mwebale kubanga mulaba teka tukomentinge nga twewe ekitiibwa. Kale tunaddamu ebyo by'owulidde oba ebyogeddwamu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.